Mugamba mutya? Kasubire muli bulungi. Olunaku olwaleero mbaleetedde ekikwatagana ne caayi omukalu oba black tea. Channel gye tuliko eyitibwa LN256 YouTube channel yaffe eyo nayo. Olunaku olwaleero njagala tumulabe ebirungo bino by'olina okuteeka ku caayi waffe omukalu. Eyo eyitibwa entangawuuzi. Looza mugitegeera. Njagala njogere nammwe abawulira Oluganda obulungi naawe alukwasaamu ekimu ekimu osobola okutegeera ekyo kye mba nkugamba. Entangawuuzi nga bw'ogiraba ogirabye nkulaga ebyo byolina okuteeka ku caayi ng'oyagala awoomerwe omusajja amunyweko amuwoomerwe akwewuunye agambe bannange omukyalo ono gamanyi okufumba. Caayi omukalu nga gwafumba awooma. Nabagamba nti abasajja bwe bagenda mawooteri ne banywa caayi caayi w'ewaka n'agaana omunywa nga tamuwoomeramu wadde n'akamu. Ate nga nabagamba kirungi nnyo omwami wo n'ava ewaka ng'anywedde caayi wo. Kiba kirungi. Obuntuntu oba olaba obutontono obusika emitima gy'abasajja n'aba nga buli kaseera akulowoozaako. Okitegedde munnange kati n'olwekyo njawula obeeremu kujjukujju naddala g'omukyala abaana bawala mwabatandika obufumbo. Mwira nnyo ebintu bino bigenda kuba bituyigiriza okusobola okuyimirizaawo amaka go. Okitegeera kati olaba bulungi ndi mukusekula ntangawuuzi gisekula nga bw'ogiraba. Okitegeera bw'otyo naye bw'olina ogisekula. Omala ogisekula jjukira caayi sooka ofumbe caayi amazzi ago aga caayi gateeke ku ssigiri oba ku kkuko oba ku kyoto gatokote nga bw'ogenda okulaba. Okitegeera ndowooza ogalaba gaawo gali mu bbinika ogiraba bulungi nnyo gaawo gatokota gayidde. Kati we gamala okujja kwata entangawuuzi eno giteekemu. Olina okupima entangawuuzi ey'ekigero tosaamu ntangawuuzi nnyingi ejja kukaawa ate gwe pima omanye nti ebbinika egendamu ebikopo by'amazzi bimeka eno 7 oba 5. Aha katangawuuzi funa katangawuuzi nga kakigero okalaba n'omala okukasekula obulungi ofuna okukasekulira owayonjo n'omala n'okateekamu mu caayi oyo. Kati ogwo guyitibwa omudalasiini. Omudalasiini mugutegera ndowooza nagwo ng'oteekamu omudalasiini oba mugumanyi gwe bayita omudalasiini. Okitegere omala okuteekamu omudalasiini bulungi buli bw'olabye obulinga obuti ogwo omudalasiini ogunoonya mu butale gubeerayo gwe kimanyi tegulina kubula waka guyiiye engeri gy'ogufunamu ogufune. Okitegeera gwe bayita omudalasiini gunoonye obeerayo ogubeera ogw'obutititi n'omala ogubeera ogw'ebikoola. Kati gwe gufune guteeke mu caayi oyo ng'amaze okutokota oteekemu n'entangawuuzi wamu n'amajaani amatontono ag'ekigero. Okitegeera omala obbiteekamu saanikirako bulungi. Kati omala obbiteekamu tegeka bulungi ebikopo omala omutegekere bulungi caayi oyo kino kiwulirize bulungi. Jjukira byonna obitaddemu omulundi gumu otaddemu amajaani n'oteekamu omudalasiini n'oteekamu n'entangawuuzi. Kati olina okufuna akasengejja n'ekikopo ky'omwami wo oba omuntu yenna gw'ogenda okuwa caayi n'owaaba mugenyi naye funa akasengejja bulungi oteekewo ne sukaali. Ejjiiko zirina kuba 2 eteekamu egenda mu sukaali ate si yeetabula mu kikopo. Kati sukaali oyo oteekamu wa kigero oteekamu butonotono nga bw'olabiddemu obutundu 2 oyo aba amala mu kikopo. Mu kikopo ekibaako baziyita miruzi 3 bisatu oba 4 teeka mu jjiiko nga mmeka obujjiiko obutundu obwo 2 bumala. Kateeka mu caayi naye nga caayi oyo omusengejje nga bw'olaba nti mwendi mu kumusengejja ebicaafu byonna bisigale mu kasengejja. Ekyo nakyo kiba abasajja tebaagala nnyo caayi n'omuwa caayi ng'alimu ebintu byonna birabika. Kamuwe nga bw'okalaba bweka tuwe kafaanana omusajja aba ajja kukanywa. Kati mulimu abasajja abatakolagana na mujaaja. Kati waba takwatagana nago guguteeke wali ebbali yagweteeremu oyo abeera agulya nga bw'olaba ebintu bwe nkoze n'ebintu bw'olina okukola. Okitegedde gwe gumuteera ebbali awo kasoosi toguteekamu tebafumbira mujaaja mu caayi w'ogufumbiramu gufuuka eddagala guyina engeri gye guwunyisaamu nga guluddemu. Kati gwe guteeka kasengejja nga bw'otyo bw'olaba
n'ofuka kyayi ng'ayita ku mujjajja n'ayingira muli naye ng'olina kusooka kubuuza mwami wo obaaga okukozesa osobola okuba ng'omumanyi nti omujjajja agwagala oba tagwagala kati waaba agwagala bw'otyo bw'oba okola guteeka ekkasengejja oyiweko kyayi ng'agenda mu kikopo okitegedde bwekityo bwe kiri kansube nti okitegedde bulungi bambi kati bw'omala tabulamu bulungi tabulamu bulungi kasukaali kanoge omwami omuwaanywe ndoza kitegedde kyenkugambye nti omujjajja togufumbira ku kyayi ogufumbira ku kyayi gulina ekisu kye guteekamu ekitali kirungi we guba ogufuuka ng'eddagala YouTube channel yaffe eyitibwa LN256 YouTube channel yaffe baagala nnyo baagalira ddala mugende mu maaso kwenu mwegatte ku YouTube eno bingi ebigenda okujja bigenda obayigiriza by'ogenda okumanya gwe mwana muwala naawe omulenzi mugenda kuyiga kati YouTube gyegatteko nyiga kamyufu gyegatteko mwebale nnyo baagala nnyo mubeere bulungi mweraba.